kubabu bikono zoni kupi 60 years kali kuntebe kakunyula kusieno neche yato tufunyemo obuzibu yasi okimanyi nti omukazi gwe twasembayo okukolera endagaano wasi ene yali owa Polot oli gwe twali tugamba erimma gwe twali twagala osindika erimmazi wansi okimanyi nti yali musirikale musirikale yasi musirikale wagundi w'amagye kati sokoneke Polot zezazi okugula zaali ziyagala twamugamba eno ku lukalu ategeyo ku lukalu twagitunda siribweti Polot yali zetwaziwa eyokumazzi ziyagala kuzimbako sokowulide tosinika zinyoyo kunyiriza bulunzi owe statement Polot zezaali zizokugula zigenda kuzimbayo polisi anti omupolisi ayagala kuzimbawo nga zizimbayo polisi kuzimbawo polisi agenda zimbawo makage kati sokoneke lwasi Bitiiisa tizekusye anti kakati gwera kati gwagenda olugwamu wakola endagaano nga weno waggulu ate kakati ate twamuwa eri wansi musajja munnange yoli kutondeyako omukono ono yakajja juusi ate tankubidde simu tajja kuzimba kyokka ate Polot gyagenda ozimbamu bagizimbye namulabya nga yali siribweti osuubira basobola kutupangula simanya nti abasirikale bazibu tugenda mukomera mu myaka gye tulimu wano nga bagenda kukomera wano atugenda mukomera mu bintu Polot waali taliiwo ate eriyo mumazi ate nga twamugamba eno ku lukalu sokoneke nawe zisiika ameda oyagala kundemesa kusiye sisobola kukulemesa ate kyeyaka kati omukazi zigambe ku nsimu matirye bamutwale ku kisenyi mweba tajagala ezireke omukazi yaleeta sente zeno waggulu obadde oyagala bazimbe ku soda soko ziremu kyonyogedde mbuzizimbe kusi eyagala zizimbe ku mata ensonga eriwo y'amaanyi yenyini babugenda musiribweti namazimbako gwe tezaafunayo sente bampaye bokuteekako omukono gwe tezaafuna sente nze nafuna sente nga naliddiira sookolete sente wezewafuna ate kyeyanga nkwaza kinga gwe bakuweze bakwate 10% nebamanekuwandika endagaano gwezigambye mbunze kali ku problem ate kati gwali ku problem gwe tewateekayo nkono ate nateekako omukono naye ati kakati obuzibu obuliwo oli eyasooka omuguza erimu ye bamukutte diru mwazi basobola kuzikwata nalekako presi mukono siribweti bagigiyamu eyo enkazi oziraba bebeesobole kufa nga tebakoze siraamu baze basinikire nzo olaba mukono eno bweti era zikubira esimu ozigambe nti eri musajja seyamaani omukazi ntya n'omukubira esimu zikwata mpekewa omanye yunowaddukola enswa tapeko wanswa nya tubakwata ku mukono eno ate nga tekalina byoya okulimba kyeyosobola okukwata tapeko nyamweyo ngambo ekyo kibaokulekanga nswamulete omuteeko tapeko tesobole kutupangula katogamba omusirikale tapeko yeebintu esibirimu kyeyongumya kati mugamba kagendeko mu kyalo zikubire ensimu zigambe oba onyagala bulamu don't come oba onyagala bulamu you come kyeyaka ngendeko mu kyalo nze ngenda gendako mu kyalo siriiwo nemanya omusajja omukazi oli muzibu ate mulinamagye ani siribweti mukambwe kuhu ate kwani oledi twamugamba Polot yeno waggulu
kakati ate twagala mu amwe eri yakumazi neno kati yo kumazi majja mutunda utwabazi kali siri bweti estate yaliko wansi ne waggulu ali siri bweti eyo siri vele rahisi ewo wali food map ate wandu wabakwatirako wa obanyodo mukwano yange ngana gwe buziri nkwano yange ngazire buziri nkwano yange nyonyo nyonyo mfina kakalago ositegendi kali siri bwetu eno balina fuuti bibiri kusi 10 eri mukazi baguza 5 kusi 10 si bwezi katugenda kubejula kuyo Omusirikale si bwesiri mukazi bakambwe nnyo tumuguza Polot waffe ate mulala nazitwala ne tubasindika ku kisenyi si bwesiri naliwo ate mukazi basobole kutusiba mutubaguza Eyempewo ekitiibwa kyo kifa ekitiibwa kabere kafa kuba tukwenyumiriza kati gwe tebateeka enkono nateekako omukono tebalya sente nalya sente gwe tebateekako enkono nze byonna nabikola kwera naliddiira nze mwakinzijamu gwezireeta ne tukuziguza Polot enyo teyaliyo zine mama ya baana. Now I have a suggestion. Fenga timu ya fena saro wafe. Erinnya tebayononeka ya sialo. Okubera ngalinya wafe babere mulunzi ku salo. N'okukuma empisi. Abantu okubera bantu nabo. Bwesirikira. Ate kye kyeva nkwagala. Now I have a suggestion. Gwebaina Polot. Sibwesiri. 5 ya 10. Ono balina 10 kwa 2. Nina 2 ku 10. Ate ono zezaleta mukazi eri. Singa kuswala. Ono yazala singa kuswala. I have a suggestion. Tudiri mukazi eyo. Tujisale ku Polot tuone kuswala. Kuyani. Tusale kuyani. Yamuleta. Pulira. Kye basale ku Polot. Tuziweyo 5 ku 10. Bana kye yamugalidde. Ku Polot wo. Sikiriza. Ate lwaki? Ekyo sikiriza. Mbita n'emizimu egyagwe gwamba n'ekyagwe. Sikiriza. Ogenda osindikira Omusirikale yagula. Temusobola kusala ku Polot yange. Nga mwena mwabwe. Gwe bakuwani kyebasaze kuba kikuba ebibi. Kino kitawuluzi. Eyo customer. Omusirikale. Gwoziresa amawulire ndi bazija ate Polot we bamutute basigaza sisente. Eyo enkazi ani zazireeta? Nze yamuleeta nga ddiira. Tewateekayo enkono. Byonna nabiteekako ne sente nenzirya. Tuzigada oziwe ku Polot lwaki opakana. Ate nga walya ne sente. Sifuba. Alisiribwete. Oyina Polot ezi. Nja kutemerako omuntu. Alisiribwete oyina Polot 2 bwete. Eyo zosigazaayo wali eyiyo. Nere yasisenyi. Kye wange ngenda tema omuntu. Omukazi eri nkambwe. Omukazi Omusirikale. Twaziguza Polot we ntubasuusa ntubateeka yakisuusa. Omukazi eri ono bamuleta. Era basobola kuteeka luzira. Ali kusooka luzira. Ekikwata kyonna ngenda kutema omuntu. Nze zikuponya. Ngenda kutema omuntu. Era mukyembuuza. Yanatema Musirikale. Lwaki mukanya mwenna ababiri? Toyina Polot. Ani? Igwe kye?
Aliwa mano. Anana yika namba. Chira tu yami. Kwanu ka koya. Ngazi zabula bote zabula taka behave. Osigalira byebimu. Esakubiri. Oyo mukazi sisobola kwepangulira. Esapa kumanya we. Nebafuna poloti meka? Ngotusaze kuona nawe tubasaleyo. Neyo tubasale. Mukazi tuwe poloti. Oza kuinga ati abantu tebazisidikira nezisenguka kusalo swi nezigenda bagenda kunduka chama poloti wabwe wakati omusikale bagenda batta ne basigaza poloti wali nga bagenze badduse ate chama kiba kikuyambe nanyo ate bayinza okudda nga omusikale agenda kuba azimba eno chama ni gwe kyoba okola eno ku lukalu tewaba na badduse wowe omusirikale bwe balijja ate nze diino eno sagiriimu manemesa chemani pamyo kuseka abasajja bagenze naye chemani nabonuza musibu chemani ensonga zino yagamba gwe vaabo diino ndogiriimu nengamba banani kandi kasente kano kumbe katonda naponya bizibu nago olina poloti kusala sina ate kati obeerawa jamani abasajja babadduse yali mukampwe nagamba eno diru tegirese kati oyingirira mumwa nali mwavu nnyo nga jala kuyena ani siri bweri nawe balina poloti kusala nagwa mitala ate mitala si bwafugayo zoniyo